bekoze mu akabondone bafuna station we basangi bwanti mukusangi ko speakers so nyimize ali aba wasende achaba kubidawa atene yeta basobola kubanga ajja kutuka ngata china zaba wa no bamulimba a nedda ezo tesigenda mubula oyo mwanyi omulaba aleko kuteka sente mukwa a nayo ali aba mulimba abamulimba balala negamba nti ono awabano aino busobozo okujewoli okutambuza kino waliwo abafaninga bannabyabufuzi mu Buganda baleeta omukulembeze omulala banafuya amaanyi gakyagulanyi mu Buganda era gye n'omuseveni abateeka mu ssente era bazze basiimibwa era mujja kulaba nti gundi bamusiima n'ogamba nti yigwa atawonna omumula ate bakusiimi batya so ebyo mwe mutunule jasimo kachi bakwebaza kipata kula bulungi zo nkumi omiggo obadde mukumi mulungi era gwe n'erinnyalo ne baliteekamu kwata yo n'ebitaano bino obwoenda timunabudu abaana singa okunnuma munnange ba intalekicho abali obulungiko abaweebwa mirukati kuba eyo mirukati gye baabawa munebe basingokolaba nabagamba nti sipage eno owuningibwa gwe munnayuganda wekyagulyazaako emupalamenti kankiddemu baaliranga mukiki nga mu kisenge gye baliira baatuuka omukkuto ne babanga n'ebiri mu ddiiro baagala okubiryaonaaleeta olugamba naye nga zaaka lemedde mu ddiiro nti kamada asiibulukuse bamulinda yebakaseyebaka kamada teyasibamulindaako era takeera naga komisona zaake toka zaake ekimonyaaya lugambo lugamba agimwamudu nti kamada teyasiibula ali emmere y'abasiibulukuse naye eri avuubiika omu mmonde eyali amukisiibwa emmere mulaki bamukut naye biseera ebisinga bannayuganda zinaabategeezaako olaba ng'omukka tewabulawo muki muliro waliwo abagamba nti nuuku ya Museveni mu nuuku mulimu abakola ki abalya bwe tuvaayo ne tutandika obubasongera bugenda ssuula ekibiina bannange bana abantu tebageyafuga kugwa naye waŋŋamba nuuku ya Museveni ne ntwala amagezigo ne ntandika okunoonya lwaki ayogera bwati wa Museveni tewabaayo omuntu yenna atiisatiisa ogera amazima mukibiina kyaffe ffe twasingayo bulamu kakati gwe oba wajja gaggawale kirungi mugaggawadde kati mugende muve ku lujjuli wajja gaggawala kati mugaggawadde kati mugende ffe tukole ebyatuleeta ebyokujjako Museveni because with or without you we will remove Museveni ffe tulina kati kekibiriwaki ngenda mumwogerako si mu bubi yagambye mu bbaala yansi yaabwe temubabuuza Museveni agenda ddi kubanga olwo lwafuuka luyimba mubuuze mugenda kukola bikyafuta okutwala Museveni omugayi naye musajja wange oli mukulamuza bugoye bwa mwana nga tonnakwana mukazi gw'ogenda mumuzaalamu asimaana engeri gyali musoga sijja kumwogerako alhamdulillah naye yayiseeko e Nairobi nibuvuddeko ntamula meka kado nabala bangi tubatumidde nnyo nayengatembasaba naye onalebo segirinya nteeke musaale mbeera etandisa okuula bana esegirwana obulamu babulwanira obulamu tebabuwaayo maani tukwetaaga okukomawo kubanga okubeera omulamu kyakabi twagala tuddemu tulaba oli segirinya gwe tumanyi ate segirinya omulwadde atalina mu constituency wa mugaso okusinga bano bwe twaleka ekampala kweteekerateekera gavumenti tuli Nairobi tuli Nairobi bana ekinkwasiza nnyo omukisa nyonyeruddewo gye mbadde nva naye era tulabaganyeeko bakuba tulina enyiike badde nalakulaba ku segirinya naye sisobodde olw'obudde tugenda kuba naye segi yakudda inshaallah segi kwagaliza okuwona tulina enyiike mukulu wange tuli kuno tulowooza tudda naye be twalekawo beerule ate be basuulawo amaggwa tuleme kudda weewuno be twalekawo beerule ne tubaga bumanyi tusooke tuddukemu kino ekyosi kubanga twagala kuba bazira si bajulizi mu Uganda empya naye mmwe mwerule naffe engeri bwe tukasuka munange oba ogamba ali batyaffe kuba ate okuva lwe twavaawo
atebe girisange chigote ntula bano bakoza alliance bano bakoza alliance boke nange womusawo nakugamba ndi toyina nkwanso zizala nonya bunonya dagala so si kugenda nga okola akola ebyenjawulo n'abakazi ab'enjawulo zenti ojja funa omuki omwana tolunaku olwaleero lwe tubanga tulinawo ekibiina ekirabi senti kitwala mu seve era nga tulina amaanyi agatwala mu seve omulala najja nerinti ate naffe tuzzeewo n'ekirala oba ogattako oba oba otoolako yekolera manye ekikufudde ow'enjawulo mu uganda kubanga bajja mu byobufuzi nga teryakumanyi ekimu ku kyakuleka mu byobufuzi kwe kunazaawo obulimba obwali bwetobose mu ekisipiriyensi y'abaana byabufuzi ekyokubiri tomenyekanga n'abo abalwana okubeera mu opozition kubanga ffe mu opozition nze gye mbaddemu nga toliimu actively kubanga gwe bwongo bwo ndabanga tayagalanga ku seven naye actively okujja ku layini front line abantu abasinga abo boolaba mu mataayi abalina amanya nti babitiibwa be baatunda uganda era bekyo ekizibu kya uganda actually museveni yali badde ekizibu nebba abalemesaera ate ekizibu nnyo okuganda kwa bobi okunegotiatinga ne museveni ogenda kulaba abantu bangi nnyo nga bamu na babitiibwa abaali beerimbise mu bitiibwa nga bawe muse banawe muka tewawulidde biri mu palamenti abanyankole nawulidde waliwo akasiima akatabaddewo abanyankole balina nga gamu bakayita mushambana naye bano bashambana sente z'okuba omusolo abapalamenti mwashambana sente z'okuba omusolo bazishambana naye ffe bino twabyogera ffe ekikulu kya byonna Kyagulanyi Robert Ssentamu abasigadde bonna betumanyi ne betitutamanyi tetugenda kubazinikiriza ku bikolwa byammwe ffe baatugamba nze nina omusajja namubuuza tiwali oliriddeko emmere mu ddiiro musajja gwe wali oliriddeko emmere mu ddiiro napalapalanya nti nasanga basiibulukuka n'obudde bwali bwakyonomanya yali ogenga yanga yali ogenga ninga ogenga yali mu ddiiro abagwe mwennyini nti ogenga kati ani ali mu ddiiro kyova olaba nkubiriza nnyo abantu abalinganza nakubuuzatinga bwetuli kamubuuza nakubuuza waliirako mu ddiiro n'otugamba